Mujebali, nsubira muli bulungi nnyo. Obulamu bugamba ki? Nze mbeera waso Emmanuel. Mujje tweguze ettaka eri ku page ya Facebook. Kakati, Rose Construction yekola ku byakuzimba ku 0788847495. Bakubireko, mulabatengeje munabyo muyogeraganyizamu. Onaku lwa leero, omukulu amanyikiddwa nga Joel Ssenyonyi, ng'omwogezi wa People Power, asobola okuvaayo n'ayogera ku nsonga za Ashiba Kato. Joel Ssenyonyi, azonga za Ashiba Kato nzakati mu zitugambira ki neda zibakwatako kubanga omwana n'okuva lyava mu People Power. Saagala mbalimbe yabika amawulire ga People Power gonna last two weeks, Ashiba yabadde ku mimwa gya buli muntu. Buli banana bimwakola mu kaseera ako ebyokugenda emmengo ebyokukyalira besigye teri yabimanya People Power nga NRM yekikuba ekintu kino. Buli omu n'abeera abo Ashiba agenze tugenda funa obuzibu Big Fish yaffe ebikina ebirala. Naye omukulu Joel Ssenyonyi avuddeyo n'abisambajja. Eddoboozi lyali ligasseeko nga wakayita olunaku lumu nga Bobby yakamala okukola speech ebyafaayo ku abo abalowoozebwa nti bali olyomi, bali ake, bambega mu People Power. Mweyatabukidde abantu nabaga mulekera okusalira abantu omusango mpaka ng'oli avuddeyo neerangeri yandize kikyali People Power. Naye omuntu yenna nga nabakweralingiri officially temuddamu kumusalira musango abantu mbwe ekitiibwa kyabwe mukolagane nabo. Oyo gw'omulaba ng'avudde mu kisinde kiba kitegeeza nti teyategekebwa kubeera part of the struggle n'agambe yeyawukana ku mugende efuuka kaasa bo bakyagenda maaso just mbadde mbajukizamu kumbe bye yayogera. But for this case ono Joel Ssenyonyi avuddeyo n'agamba ekigambo kimu n'agamba nti Kato Ashbag is just a mere couple. He was just a mere couple. Mbu yali couple. Yali couple. Atalina nnyo kyanjawulo. Oba atalina nnyo kituli kyalese mu People Power. N'agamba nti kasita ba genero babeerawo mu abantu mwe bayase ba genero. Kasita mubeerawo struggle ejja kusigala ngenda maaso. Bano ba couple ba Ashbag bajja genda ne babagenze. Ensi tejja kudda mabega. Oba okitegeera. So kuno kuba kwegumya okw'ekika ekyawaggulu n'okufuuka munnange ow'amaanyi. Of course mu buli mbeera you have to remain strong to make sure nti ebintu by'okwasaganya bitambula. So avuddeyo n'agamba nti nedda okugenda kwa Ashibaga tekijja kutukosa mu abatuwagira kasita mbeerawo tujja kuba nga tubeerawo nga bulijjo to make sure nti struggle eno tubako bwe tugiteeka. Are we together? Then from there n'agattako n'agamba nti eddoboozi aligasse ku lya Bobby Wine kubane Bobby yavayo n'agamba nti ne walisigala omu People Power ajja kujirwa kirwanyisa ekintu kino ekyenaalemu mpaka lwali kirivvula ekigo. Nze wasu Emmanuel.